Ronald Kayonda agambibwa okufera abasuubuzi ba mobile money mu bitundu by'e Masaka akomezeddwawo mu kkooti ne bamusomera emisango emirala egyekuusa kukubba abantu. Ono asimbiddwa maaso g'omulamuzi wa kkooti ente e Masaka Aloysius Natujuka oluvannyuma lw'abantu abalala okumuggulako emisango nga kigambibwa nti yagize omwaka oguwedde bwe yayisa mu basuubuzi mu kitundu kino eggaali ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Omulamuzi Natujuka asabye abavunaana Kayonda abalala fayiro zaabwe ziretebwe bw'atyo n'amusomera emisango egy'obufere n'okubba ssente mu lukujukuju gyonna n'agyegaana. The property of Kato Senton Monument has been promoted by tribe promoter, by occupation. Count one is electronic fraud under the section 19.1 of the Ono mulamuzi amusindise ku alimanda okutuusa nga 25 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Kyokka abasuubuzi bateeze Kayondo ng'atwalibwa mu kkomera ne bamwogerera ebisongovu n'okumulangira obubi. Kwakugamba nti teekako ssente ng'oggyayo essimu onyiga, teekako ssente. Oba oteekako ssente nga ziya zijjaya zikulu nga nnamu bulungi, nga yeefuula nga bamukubira essimu ng'agamba aa toteekako. Wamala ng'agamba zimpe zimpe nga zitwala, ng'akoma nga gateekako ng'atakuwa endala, tugenda okubeera nga zibuffe. Otamuwa cash million 2 nemwongera njala 2 40 awo nasooka n'agenda. Musajja oyo mubbi, omusajja anyigiriza abantu, ndajanira gavumenti obutasirika ku muntu abbye bw'atyo. Emboozi eno twasooka okugikulaga mu mawulire agataliko nfufu ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'omukaaga lwe yasooka okusimbibwa mu kkooti ku misango gy'egimu. Abasuubuzi baagenda mu bungi mu kkooti era yatunula ebikalo nga bamulumiriza mu maaso g'omulamuzi okubafera. Fiona Nanyomo yakusakidde ekkulire lino ku Rabukede TV. Bene tuwatufela 5 milioni 8.